Oli mu program buuza omusumba wo. Olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu, buuza omusumba wo. Abatuliriza abafe abalungi, njagala okwebaza ennyo Katonda ku lunaku lwa leero. Mukama lwatukoledde olulungi okubanga tukyali balamu nate. Njagala okubaaniriza mu programu yaffe eyabuuza omusumba wo n'okubaagaliza programu ennungi ey'okuyiga, ey'okusumululwa ne programu ey'okukyusa bannaffe abalala abatasobodde kubeerawo olwaleero. Ntera okugamba nti ekyo ky'oyize bw'ona okikuuma n'okitambuliramu, waliwo agenda okulaba obulabi ng'okikola ategeere ekkubo ettuufu lye tulina okukwata. Ate waliwo gw'ogenda okusanga ng'ali mu mbeera ng'ekyo kye wayize kyennyini ate ye kye yeetaaga. Mukwano gwange, ekyo kyennyini kye wayize naawe kikwata okimuyigirize, tusobole okuzimbira wamu obwakabaka bwa Katonda naddala mu biseera bino ebitali byangu mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Oli mu program buuza omusumba wo. Olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu, buuza omusumba wo. Assistant Class Monitor Sennono Alex leero nze ndiwo ku lwa Sister Fortnite ab'omusumba Fortnite tasobodde kubanga waali olwaleero. Era omwoyo mutukuvu byonna yabeera akulembedde, yavuga programu eno. Obuuza ekibuuzo ky'oyagala okubeera ng'omanya ku bikwatagana ku by'obwa Katonda n'obeera ng'ogibwamu. Ennamba z'osindikako ebibuuzo 075 987. Awo nno ojja kuba osindika ekibuuzo kyo obeere ng'oddibwamu. Bw'osindika ekibuuzo kyo n'olaba nga muna ekiringa ekiruddewo okuddibwamu munnange, sigamba nti ososolebwa, sigamba nti oba ki, manya bumanya nti munnange enkuyanja y'abantu bangi ababa basindisa ebibuuzo, so n'ekikyo kiba kijja kuddibwamu. So ng'era bw'omanyi nti omuwanguzi tawanika ekyo ndowooza kikulu, omuwanguzi tawanika, kiso gy'okoma, you keep on trying. Tomanya luliba olwo ekibuuzo kyo kijja kuddibwamu. Oba waba waabuuzizza ekibuuzo nga kifaanagana n'ekikyo, kitwale nti kati n'ekikyo Mukama akikoledde kiddiddwamu mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Tugenda kutambula mpola mpola, kasooke nfune ku musumba atubuuzeeko tumanye nti wamma mu butuufu naye yatu waali mu linnya lya Mukama. Musumba tusenze okulaba. Kale ssebo. Yesu yeebazibwe. Amiina ssebo. Abasuulizi baatudde dda mu kiraasi, sooka babuuzeeko. Ensanyusa okubanga abayizi baatudde dda. Bakulisaayo mu wiikendi ebadde empanvu. Mukama yeebale obbakuuma, gye mukoze olwaleero mugyebale. Ate era njagala okutwala omukisa guno okwaniriza mu programu yaffe eya leero eyabuuza omusumba wo. Ekubeerera ey'essanyu, ey'emirembe, ey'okuyiga, ey'okusumululwa. Mukama abawe nnyo omukisa. Amiina. Musumba, waliwo ekibuuzo ekisoose wano ku table. Onagamba atya? Onagamba nti praise God Pastor Vicky. Gamba Pastor Ntaasa, obusungu n'obukambwe binnemeddeko. Nalemwa obufumbo emirundi 2 lwa busungu nga mbeera nnwana n'abaali abaami bange. Abo nga nze omwami bwankuba nina okumuddiza. Pastor nsiibye, ensabye, ensize ensigo, nkoowodde ekisa. Pastor Vicky bulijjo kyoyogerako naye all in vain. Emirembe gimpeddeko. Pastor nyamba nkole kikati. Abasajja bakuba tomalaga muyisaamu awo oluyi. Amaanyi era ayina n'atakuddiza. Kugamba bano abagamba nti wagoba musajja munno oleka mwezi n'akuzza. Yagamba ogoba omukazi oyo oleka mwezi n'akuzza. Okay. Akoze atya? Kakati kyemanyi kimu nti tewali mbeera Yesu gy'atasobola kusumululamu muntu yenna. Ate ng'ekyaleeta Yesu yajja kutusumulula.
era kyevola bagamba mu Yokaana essula ey'omunaana ndowooza katutandikiraawo tudduke mu kitabo kya Yokaana essula ya 8 tugenda kutandikira ku lunyiriri olw'30. Yokaana essula ya 8 olunyiriri olw'3. Nze mba nsoma musoma. It's okay bw'oba osoma. Bwe yayogera ebigambo ebyo nti bwe yayogera ebigambo ebyo abantu bangi ne bamukkiriza. Awo Yesu n'abagamba Abayudaaya bali abamukkiriza nti bwe munywerera mu kigambo kyange nga muli bayigirizwa bange ddala era mulitegeera amazima n'amazima galibafuula ab'eddembe. Yesu yali musomesa era yatuuzanga enkuŋŋaana z'abantu n'abasomesa n'ogattako ebirala bye yakolanga endwadde ziwona biki agobya emizimu naye nga basically Yesu yali teacher. Tekyegaanika. N'agamba Abayudaaya bali abaamukkiriza bali abaamukkiriza Crusade baamala okulokoka naye ate ne bakomawo ne batuula n'abayigiriza. Tukola obulanga eyo tugamba ku Crusade abalokose tubeetaagamu. Kati ng'oggyeko okulokoka ate beetaaga okukomawo kati batuule wansi batandika okuyiga ekigambo ng'emigaati giwedde eri. Batuule wansi bayige ekigambo. Agamba bali abaamukkiriza kati kitegeeza bazzeemu okuŋŋaana olukuŋŋaana olulala ate olukuŋŋaana kati atandika basomesa ekigambo kyennono. Abagamba bannange eno gye tuzze mu Bwakabaka kino tukikola bwe tuti kino tukikola bwe tuti kino kati n'abagamba ebyo bye mbasomesezza leero bwe munaabinywereramu mugenda kutegeera amazima n'amazima ge mutegedde galibafuula ab'eddembe. Wano yali ayogera ku kusumululwa kubanga bano abalokole baalokoka naye nga balina emitawaana mingi bali mu busibe wakati. Ate balokose baagalirawo ebyamagero. Omugumba ayagala azaale atalina mulimu ayagala agufune ate nafumbirwa ayagala booyi buli muntu yenna naye agenda okutunuulira emitima nga gijjudde obukaawu ekiruyi n'obusungu. Agambye ekinaki ono mukambwe kati oyo yali ku Crusade kati akomyewo ayagala kufumbirwa. Naye olaba agambye ekimulemesezza obufumbo busungu kati oyo nga tasobola kufumbirwa kubanga abasajja akuba mpi. Kumubuuza ovaawa ombuuza ngaani kubanga era omuntu wamutuukira okulwana waba wabaddewo ate olowooza kitandika butandisi olowooza abamu oyo nakabusi waba wabaddewo wabaawo ekibaddewo ne kitakusanyusa ne mutandika okoze kyaki ate omuntu okulwana era musooka kuwanyisiganyaawo bigambo. Okulwana ku contributing ku abantu ababiri abalwana buli omu. Lwaki tokoze bwoti kageji kagenda kalinnya kati n'otuuka n'ogaayo ono lwaki amalira obudde kamulage ebigambo n'olaba nga tebimala kikonde ne kiramula olw'omukuba naye naddiza. Kaakati bwe munaanywerera mu kigambo kyange kati ekigambo kyo kigamba kitya dduka mangu mu Befeso kankuweeyo ekigambo wano just ekigambo kiri kyagambye agambye nti bwe tunaanywerera mu kigambo kati tuyinza okwebuuza kigambo tulimanya amazima n'amazima ge tutegedde gagenda tufuula ab'eddembe. Kizibu nnyo okusumululwa nga muggwe temuli kigambo. Naye ate bw'ofuna ekigambo muggwe kubanga ekigambo Bayibuli egamba ekigambo kya Katonda muliro ate ennyondo bwe kituula muggwe kitandika okwokya guno omwoyo gw'obusungu ogukulimu. Tuli mu Befeso essula ya 4 olunyiri olw'26 n'olw'27. Befeso wotalabika Bayibuli egamba bweti agamba nti musunguwalenga
so temwonoonanga. Enjuba eremengo okugwa ku busungu bwammwe so temuwanga bbanga sitaani. Okusunguwala ekintu kyonna kisobola okukulumba Alex. N'owulira nga tosanyuse. N'owulira nga onyiizeemu. Nga kikunyiizizza. Naye bw'owulira nga waliwo ekikujjuza tokola kintu kyonna. Kubanga kyogenda okukolera mu busungu oyagala toyagala ogenda kwonoona. Bw'onoolowooza ekirowoozo ogenda kulowooza kikyamu. Bw'onooyogera ekigambo ogenda kukyejjusa. Bw'onookola okusalawo ogenda kukola okusalawo okukyamu. Ekintu kyonna ky'okolera wakati mu busungu okyejjusa. Obusungu bwe bukuvuze okukola ekyo. Kyeva olaba wakiri bw'olaba zivuddeko sirika. Sirika. Kubanga bw'otosirika ogenda kwogera ekyobusiru. Ogenda kukola ekyobusiru. Ogenda kusalawo ekyobusiru. Be bantu amaliza n'agamba busungu bwe bwankozeseza ekyo. Bangi era amaliriza agambye nti bwabadde ki busungu. Anti butuuka bannange nakino nkimugambye. Nakino bugenda okukyanga ensonyi zimukudde. Naye nga yamaze okukola ki? Okubyogera byonna. Ate oli gwe yabigambye. Nasigala nga n'angamba bw'ati. Kati naye eri ali kubifumiitirizaako. N'alyoka abeera gy'ali n'aga nti oyo omukazi mutabani we bw'agendayo mubuuza naga omwana nanvuma. Omwana nannangira obumpi. Nannangira obutasoma. Nannangira kati ne mutabani agenda okuvaayo ng'ajjudde. N'alyoka atoowa oda n'amugaa oyo omukazi mugobe. Okitegedde? Ate bw'aba babies. Mutabani n'aga nti kaakati nze okunvumira maama. Nze toyina bwonjawukanya na maama wange wakiri yagende. Nazaala agamba bugambi bw'atagenda nze wano nvaawo. Kuzaalukuka. Nvaawo na wano nvaawo. Kati ate nnyoko wamutikka n'omujja gye yali. Tayina gy'abeera. Wamuzimbira boys quarter. Kati ogenda okugattagattanga ku bibiri wakiri ono gwe wasanze ekabuusu ku stage. Afuluma. N'ogenda ku Kampala Road. Weebale nnyo. Kaakati n'ogenda ofulumya oba naawe ne bakufulumya. N'olowooza w'olaganga kati ate nawo tolabawo. Kituufu. Okitegedde. Kati obusungu bwo butuleetera okukola naye agambye tusunguwale nga so tetwonoonanga. Ekirala enjuba eremenga okugwa ku busungu bwammwe. Kitegeeza kati twala nti buzibye Alex. Mukama kyagezaako tugamba. Ebitusobezzaako leero ku makya mu ttuntu akawungezi making sure nti teweebaka. Nga tebiwedde. Bugenda okukyenkya ku makya nga weesonyiye ogamba Mukama. Kati ekyo nkiteese mu mikono gyo. Kati ekyo oyo sigenda muddira. Ekyo oyo sigenda kuddayo kumuyombesa. Ekyo kwegamba bugenda okukya kubanga gy'okoma okutereka ebintu. Bigenda byegattako. Olunaku lumu omuntu alikola akantu katini bwe kati naye olw'okuba ogenza ozimba. Kyekyo kyolaba omuntu n'ayogera ekigambo kimu n'obwatuka n'omukuba Oyina byogasseeko bingi. Oyina byogasse. Kati ababaddewo ne bagamba naye amugambye bugambi kampitewo. Namwina senga wange yajjula. Oli amugambye bugambi tubaddewo. Amugambye bugambi banne kampitewo. Oli n'atandika omukuba ebikonde. Naye ng'ono ow'ebikonde gy'agenza atereka. Kati kino kisparkinze off. Ekiri mu ye ne kiyiika. Batusomesanga revolution naye nga batugamba what was the spark of revolution. Something that sparks off. Kati obusungu bwe butyo bwe bubeera. So kaakati kino kyagambye nti nsabye nsiibye nkoze byonna. Ebyo byonna bituyamba okusumululwa. Naye ekiki ekiremeddewo kibadde ki? Awo nno we tuyengererizaawo omwoyo omutukuvu. Kubanga ye amanyi byonna. Ategeera byonna. Ekintu ekyo gye kiva amanyiyo. Lwaki kiremeddewo amanyi? Ogenda kisumululwa otya amanyi? Era kikyoyina okukola kiveewo amanyi. Oba ani agenda okuyamba kiveewo amanyi. Ontegedde? Kati tuddeyo mu maaso g'omwoyo omutukuvu. Nakugamba wano nti ekintu kyonna ky'olaba nga kigaanye. Osabye
osiibye weenenyezza oyise ekisa kya Katonda kitegeeza kikyaliko omulandira gw'otannaddiringa nagwo. Weenenyezza okwenenya kulimu amaanyi, musaayi gwa Yesu gulina amaanyi, ekisa kya Katonda kiyina amaanyi, buli kyonna ky'okozesezza kiyina amaanyi. Naye bw'olaba kikyalemeddewo tuddeyo ew'Omwoyo Omutukuvu kubanga ye yatuweebwa okutuluŋŋamya mu mazima gonna. Yokaana 16:13. Yokaana 16. Kubanga bwe tunaamala okutegeera ekizibu kyakyo, ensibuko yakyo, okukyenenya kijja kuba kyangu nnyo, dakiika 15 nga kiwedde. Yokaana 16 olunyiri olw'13. Yes. Naye bw'alijja oyo Omwoyo w'amazima anaabaluŋŋamyanga mu mazima gonna kubanga tayogerenga ku bubwe yekka, naye byonna byanaawuliranga byanayogeranga. Naye bw'alijja oyo Omwoyo w'amazima waali kati olwaleero tumuyinanga ekkanisa, anaabaluŋŋamyanga mu mazima gonna. Kati twetaaga kuddayo tumubuuze ekintu kino lwaki kiremeddewo. Nsiibye, nsabye, neenenyezza, nkowodde ekisa, omusaayi nguyise, lwaki obusungu bulemeddewo? N'asize n'osiga n'ensigo ozisize, n'ekisa kikoowodde. N'ekisa ebyo byonna ffe bye bituyambye. Lwaki genda mangu ew'Omwoyo Omutukuvu? Y'ensonga lwaki Omwoyo Omutukuvu yajja. Bw'abikula mazima. Ebintu ebimu tuleke bisabira busabizi n'okiremerako, bw'olaba kiganye teekako stop, sooka oddeyo oyite Omwoyo Omutukuvu omugambe lwaki kiremeddewo. Kati ayina kyagenda okubikkulira, akulage ekintu ddala kwe kiva, akulaga omulandira gwakyo. Ayinza n'okubanga yayogera dda naye nga tonnamanya. Nze nakugamba obusungu bwe nali nkaabirira Katonda okubunsumululamu, kuba byebimu ku bintu ebyatawaanya obulamu bwange nnyo. Bwantawanyanga nnyo, era bwe bwagiranga ng'osanga mmeze emitayimbwa kuno ku mutwe bwenti nga neesimye okusaaga nga bwagenda, era wafuna chance. Naye olunaku lumu ne ŋŋaana Mukama kiki kino, kuba bwambonyaabonya nnyo, busungu bwambonyaabonya nze, nenfuna rejection, nenfuna obwavu, nenfuna okuwaayirizibwa, banaye nenkyayibwa, buli muntu yenna akyayenze, okutuusa lwe nagamba Mukama kiki, n'alyoka mbikkulira nga buli lwe zaavangako nga nkonekitinga n'abafu. Buli lwe zaavangako, kubanga buli lwe zivaako oggula enzigi, obusungu buggula enzigi. Akyogerako mu ngero 25-28 nti omuntu yenna ataziyiza mwoyo gwe alinga ekibuga ekimenyese ekitaliiko bbugwe. Kati ekibuga ekimenyese ekitaliiko bbugwe, eminya bwe gijja giyingira, emisota bwe gijja giyingira, ebikere bwe bijja biyingira, amakovu bwe gajja gayingira, essalambwa bwe zijja ziyingira, obumyu bwe bujja buyingira. Somawo 25-28 tusomerewo tutegeerewo. Era 25 lutusomere tuzze kuwona. Tuzze kuwonera kubanga ebintu bino ebya kitegedde omuntu yenna ataziyiza mwoyo gwe. Lutusomere tulabe. 25-28 Bayibuli egamba bweti. Egambye nti nno ataziyiza mwoyo gwe alinga ekibuga ekimenyese so nga tekirina bbugwe. Kati kibaako obukuumi bwonna nalusaza nako. Ekibuga ekitaliiko bbugwe tekibaako bukuumi bwonna, buli kintu kyonna kiyingira. Omubbi bw'ajja ayingira buli kimu, okitegedde. Kati olw'okuba zaavangako, abafune bayingira, endwadde ne zingira, obwavu ne buyingira, rejection ne yingira, kuwayirizibwa ne kuyingira, buli kintu kyonna ne kiyingira. Okitegedde. Kati nendyoka mbonaabona. Naye mbuuza Mukama ne nga Mukama nnyamba, obusungu nkooye. N'alyoka ndaga empologoma eyakula neewola ng'eri mu kisaka wali etudde entunuulidde bwete. Ne ŋŋamba ekiki? Ne ŋŋamba ekitege. Ngenda okusiriikirira okutunuulira empologoma nga mu butuufu. Kwe tunuulira karakita y'empologoma. Terina kyetya. Era kigifuula king of the jungle, sigamba nti ye nnene nnyo. Weebale nnyo. Naye omutima gwayo. Mutima gwayo.
okitegedde nentandika okukabira Katonda neŋŋamba Mukama kati oba saddaaka oba kyali ki neŋŋamba omusaayi guyina amaanyi ne saddaaka y'empologoma gugisinga amaanyi nsaasira mu kukabirira ennyo Mukama nandaga buno obumotoka obutambuliramu embwa obumanyi obwo bwamu obutimbatimba awo bwoba obutimba kati eggulu ndaba abasajja bazze naako akamotoka ba wildlife batera okubeera nabo kati eggulu linayo obumotoka bwa wildlife kati ku luno bajja batuuka bakanyama bavaayo bagenda bakwata empologoma mu kisaka bagireeta bagiteeka mu kamotoka baggalawo bateekako kufulu basimbula bagenda obusungu bwo bagenze nabo ate awo si we najja okwewombeekereza kuno kwondabamu toyanze abatuuliriza abaffe abalungi njagala okwebaza ennyo Katonda ku lunaku lwaleero Mukama lwatukoledde olulungi okubanga tukyali balamu nate njagala okubaaniriza mu programu yaffe eneeyabuuza omusumbawo n'okubaagaliza programu ennungi ey'okuyiga ey'okusumululwa ne programu ey'okukyusa bannaffe abalala abatasobodde kubeerawo olwaleero ntera okugamba nti ekyo ky'oyize bw'ona okikuuma n'okitambuliramu waliwo agenda okulaba obulabi ng'okikola ategeera ekkubo ettuufu lye tulina okukwata ate waliwo gw'ogenda okusanga ng'ali mu mbeera ng'ekyo kye wayize kyennyini ate ye kye yeetaaga mukwano gwange ekyo kyennyini kye wayize naawe kikwata okimuyigirize tusobole okuzimbira wamu obwakabaka bwa Katonda naddala mu biseera bino ebitali byangu mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Oli mu program buuza omusumba wo. Olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu? Buuza omusumba wo. Oli mu program buuza omusumba wo. Olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu? Buuza omusumba wo. Tukuweereza tusinziira wano Mutunda Christian Fellowship mu kiraasi eno olina okubeera n'ekitabo ne peeni bw'otyo n'osobola okubeera ng'oyiga ebintu bino ebyokusomesebwa. Waliwo ne yatugambyeko nti bulijjo ejja wano ne basomesa nga tawandiika naye mbw akwata mu mutwe omwoyo omutukuvu yamaze muyamba n'amugamba olaba kale ekyo kye basomesa bw'okyagadde kale singa owandiika singa oli wala era ye bunga atunula ekyaki kyonna ewandiika nagalira babano bawandiika bisi wastage of time kyo Mukama yamujambidde awo so beera n'ekitabo ne peeni wandiika kale tomanya abaana bo bisobola okubayamba wakiri abaana bisobola okubayamba. Musumba nina ekibuuzo ekirala wano eno nagambye atya awo nagambye kamala omulaba ekibuuzo nkisome bulungi nemekimisinga Pastor, I have a problem. Ne mukulu Alex wangi mbadde nsaba ekibuuzo kiri nkimalirize bwe nti ekyasoose kale kubanga olwo nno mbadde mmanyi empologoma ke bagitadde mu kakeegi eyo yo kati kyembadde nkulaga ku mpologoma nasooka kudda mu maaso ga Mukama ne ŋŋaa lwaki obusungu bulemeddewo Mukama n'ambikkulira kati bwe yakimbikulira n'enfokasinga ku ekyo kiri kye yakubikkulira era mu kukisabira najja n'akijjawo era olwakijjawo obulamu bwange tebwasigala kyekimu kugamba wava ku busungu n'ogenda kukireeta obusungu kati ekyo kyenjagala ffenna abakyalemedde mu mbeera eyo tunoonye ekyo ekireeta kiringa bw'olaba senga tuleeta omwana senga akola date awantu gwe n'osanga ensowera nga nnyingi n'oga nti muleete tuwujja ensowera zino n'owujja mu ddakiika egyo ziba zikomyewo era mbagenda kudda ku kiki n'ogamba otya bannange muleete ekiwujja tuzifuuyire okimanyi nti ojja kusiiba waawo ng'owujja owujja bw'oti ne zigenda ye statement eno nsabye nsiibye nsize buli kimu nkikoze byakola byonna birungi naye obuzibu ekireeta ensowera so nga senga okwata kiri ekireeta ensowera kaddate kali n'ogaa nti kati ensowera ne bw'otodiiringa nazo n'ogaa nti ensowera muzireke obuzibu buvaawa kaddate kali ludda waka kano n'ojja n'okajibibicu n'oleeta ne ka omo ekisiimuula n'oyisaawo bw'oti ojja kunoonya ensowera nga toziraba bwe twabeerera nakaseke
Nakabaka kumbi. Aha. Nosimula wo mulundi gumu. Otwaliyako n'akataka. Webale nnyo. Akagizeegize n'oleta n'evvu. Webale nnyo. Ensowera zaddangawo. Kati ekyo kye mbadde ŋŋamba. Ekisembayo bw'oŋŋamba nti musumba n'ebyo byonna mbikoze bakimbikulira naye era kiganye. Noonya omusumba musabeko mwenna. Noonya omusumba. Omugaye kino kiganye akuteekeko ku mukono. Wow. Ekyo kyokka kye njagadde okugamba. Tweyanze. So. Wow. Tweyanze. Endowooza omuyizi naawe ali eyo awuliriza omulala agwa mu kkubo eryo. Ndowooza ekyo tukitegedde bulungi nnyo nnyini ddala. Engeri nze gye ndi ku soosi mbadde nkifunye mu bwangu kati. Teacher n'amanya nti tomanya wazi olubbayo wa banka benchers. Tomanya teacher yalengera wala. Amina. Okay. Kye mbadde ntandise okusoma kigamba, Pastor, I have a problem. I have akamanyiro. And kunyoma. If you are not up to a certain level, I kunyoma people. I know it's not good, even in church. Certain pastors, I don't pay attention because I think they are not anointed enough. Pastor, I feel I feel they don't preach well. Please help me. Akamanyi. Ekisingira ddala obulungi nti endwadde yagimanyi. Yirindako. Kamanyiro n'okunyooma. Anyooma n'abasumba. Katonda giddamu ansa. Ye gwabuuzizza ekibuuzo. Yetamunyooma. Simanyi. Kubanga kati obuzibu nange bw'aba nyooma. Ne ansa gye ngenda omuwa ibadegenda agiwewa. Kubanga kati ayinza okuba yandyetaaze ng'ayina paasita we gwe yandyetaazaddemu ansa eyo okusinziira nga bw'alaba amafuta n'amanya nti ogwo omuliro gwaliko gwa kando ogwo gwa katadooba apima n'aga nti ogwo gwa ako kakyali kendo n'abaayo n'omulala gwategenaga nti oyo 3 phase. Okitegedde kati simanyi nze wambali wandabyewo obulabe oyinzo simanyi wambalira naye kya bulabe nnyo okunyooma n'onyooma n'abaweereza ba Mukama. Omuntu omu yakola statement n'agamba nti even the most boring pastor can change your life. Ne gw'olabanga atakola sense kya magezi era kya buvunaanyizibwa okutuula n'omuwuliriza. Kubanga n'ensobi gwe zoolaba nti akola ensobi, n'ensobi tuziyigiramu. Mistakes z'akoze ate gwe osobola oziyigiramu. N'akola ekinoga nti gwe lw'oyimiridde noga ekyo siri kikola. Okitegedde? Nogamba ke kinkoze obubi. Gwe n'otaddamu kukikola. Okitegedde? Wakiri ayinza okujja n'olunyiriri lw'obadde onoonyeza emyezi 3. Okimanyi nti osobola okunoonya olunyiriri mu Bayibuli ne lukubula. Kati oyo most boring pastor najja nalwo. Naga nti mubikule Yokaana 13:10 bagenda oddusoma noga Katonda wange mbadde ndwagala n'alukuwa n'ofuluma ngo akugasizza. Ekintu ekirala kye njagala tutegeere, abaweereza bwe bayimirira ku kituuti they cease to be themselves. Era akamanyira ako bw'oba okyakayina kakuleetera okusubwa ebintu bingi kubanga omusumba bw'ayimirira otandika omulaba nga bw'omumanyi. Abasumba tubamanyi aba mu mikwano gyaffe abamu agenda okulinnya nga mwasoma mwenna, agenda okulinnya akatuuti ng'omubanja ng'asoose nakugamba munene ndaamu
omubanja bibaawo basomba bantu bukya omwana n'alwala n'amutwala mu kiriniki nga saawa eyo teziriiwo n'aganyamba n'avaayo n'adduka n'adda ku kituuti n'omusawo amujjanjabye n'ajja mu saaviisi kati n'olinnya ng'akubanja azze mu kibiina kyeva olaba bwe tutuuka mu saaviisi tulina okujja amaaso okwoyo ayimiridde n'otunuulira kubanga abasumba bwe balinnya ekituuti omwoyo wa Mukama yajja n'abawamba n'atandika obboogeza ebigambo kyeva olaba nti ava ku kituuti nga tonnamubulira nakyoyitamu n'akusoma n'obanga gwe wasoose okunnyonnyola ebiri ewuwo naye of course abatannakula bagamba batya kirabika bamunnyonnyodde ebinkwatako abakuze mu mwoyo ne bagamba batya omwoyo ayogedde nange okitegedde so okunyooma kubi nnyo nti osobola okusubwa ekintu Katonda buli lwayimiriza omuweereza essaawa eyo amukozesa okuyamba abantu abayimiridde naye bw'oba omunyooma kubanga amafuta g'otassa kitiibwa tegasobola kukola mu bulamu bwo amafuta gossaamu ekitiibwa ge gagenda okukukolera okitegedde so amaaso tugajje ku bayimiridde tuwulirize omwoyo kyaba ayogera okuyita mu bantu abo kijja kuyamba okukendeeza okunyooma abantu ekirala okunyooma muzimu ate ekireeta okunyooma guba mwoyo gw'amalala malala otuuka ne weeraba nga gw'oli wa kitalo oli class above the ordinary gwamanya ennyo osinga abalala bonna gwategeera okusinga abalala bonna gwasobola okusinga abalala bonna kati buli addako okuyimiruga n'oluzungu ataluma oluzungu ki engeri gy'abyogeddemu era senga nze ayimiridde oba okitegedde kati otandika okulaba nga tewali mulala asobola tewali mulala amanyi tewali mulala ategeera tewali mulala kati kyekikuleetera okunyooma abantu malala tosobola nakulaba Katonda nti asobola okuyimusa omuntu oyo no kati omwoyo guno ogw'amalala gutulemesa okulaba ekitiibwa kya Mukama kubanga ab'amalala Bayibuli gamba Katonda abaziyiza naye ate abawombeefu abagulumiza sikugulumiza genda mu Peetero ekisooka essula Peetero ekisooka abawe ekisa Peetero ekisooka essula sugenda kusula ey'okutaano olunyiri lwa kutaano lutusomere Peetero ekisooka sula ey'okutaano olunyiri olw'okutaano taano Bayibuli egambye bweti Bayibuli egambye nti bwe mutyo abavubuka mugonderenga abakadde era mwenna mwesibenga obuwombeefu okuweerezagananga mwekka na mwekka kubanga Katonda aziyiza ab'amalala naye abawombeefu abawa ekisa kasitooba n'amalala Katonda yennyini yakuziyiza kubanga omuntu gw'onyooma Katonda yamuleesa omukozesa kati ate gwe omunafuya okitegedde omujereegerera ojerega nno mwana wa Katonda ate n'okankusese n'onaajerega nga wamuyimirizza essaawa eyo n'oga nti kale va mu katebe jangu Bayibuli yeeyo simba omutwe ayinza okutunula nga ne waatandikira talabawo naye ate nga bw'anyooma ayimiridde naye nga ate bw'anyooma ayimiridde kati amalala gakuleetera Katonda yennyini okugolola omukono gwe n'akuziyiza naye mbw ate abantu abawombeefu abawa ekisa
okitegedde amalala gakulembera ekigwo ndaga omuntu ow'amalala ngulaga omuntu agenda okugwa ekigwo ondaga omuntu omuwombeefu omukkakkamu yadde aba tamanyi nnyo yadde aba tabitegeera nnyo naye embala y'obuwombeefu Katonda amuwa ekisa ne kimuyisa buli wamu watandisobodde kuyita byatandisobodde kwogera ekisa kijja ne kimukkako ne kimukozesa byatandisobodde kukola mu magezi ge mu maanyi ge mu kutegeera kwe ne mu busobozi bwe kati ate oli amanyi nti amanyi nnyo buli kimu ayagala aveeyo ayagala alage ayagala akakase Katonda yennyini amuziyiza okitegedde amulemesa kwegamba amulage nti it's not all about you aba ayagala okujjamu akakajanja paka otuuke ku kisa ekitegeera ti ebintu byonna bye tukola kiba kisa kya Katonda kyekikuyamba n'oyimirira n'oyogera ebigambo ne bigasa abantu okitegedde era ekyo bw'ona okitegeera ojja kutuuka ku ddala eritegeera ti omuntu omulala yenna asobola okutuula awo wooli ekisa kyekimu ekikubuliko Mukama najja n'akimwambaza n'asobola okukola ekyo gwe naawe ky'obadde olaba nti oli wa kabi nnyo okitegedde bw'okitegeera ekyo otandika n'okusabira boolaba nti tebabitereeza bulungi nogaa niye omuntu oyo asobola okukola obulungi katubayimuse tubateeke mu maaso ga Mukama Katonda ajja bayamba kubanga otegeera nti kisa kye kisobozesa omuntu okukola ekintu kyonna kati kale ayinza okutandika nga tamanyi bulungi naye leka mujerega leka munyooma instead bw'oba okitegedde nti tannatuuka ku standard sala amagezi omuyimuse yogera naye omugambe ekintu kino kyandibadde kibeera bwe kiti muyambe naye nga ky'omuwa kiri positive ensobi gy'akoze mugaye ekintu ekyo tokikolanga kitereeze bwoti ontegedde ate bw'omala musabire gaye Mukama omuntu oyo asobola okukola obulungi kubanga nkugambye ffenna tubikola si lwakuba tumanyi n'oyo gw'olabanga amanyi si lwakuba nti amanyi naye ekisa bwe kikka ku muntu naye kennyini yeewuunya kyakoze kimusobozesa okukola ne kimupafekitinga ekisa kitupafekitinga kati gwe muyimuse mukoowolera ekisa kya Katonda ajja kusobola okupafekitinga yes so omuntu omuwombeefu gwalaba nti tannatuuka ku standard kuba tetuganye waliwo era ayimirira n'olaba nti naye tojerega muyimuse onoogenda okulaba mpolampola kubanga kankusese mukulu Alex n'olwaleero ffe kye tuli si bwe twatandika senga otuula wansi kati olwaleero n'owulira enjiri gye nabulira emyaka nga 8 egiyise oyinza n'okusifaako ku nseke ezimu nange era neegaana obulango bwe wasooka nabwo naye okimanyi nti ebiseera ebyo weerabanga ng'oli wa kabi nga nawe mba nkyusa memory card akalango ke kasookako nina obbalaga nti okola obulango naye kati osirikira n'ogaa nti Katonda wange oba byali biki bino naye kati ki ekikuleetedde okuva eyo gye wali okutuuka olwaleero ekisa nga bw'okiraba nti kirina we kikuyambidde kisobola okuyamba omuntu oyo gw'olabanga atasobola so twenenye omwana abuzizza nti kuba bambi ategedde ekizibu kye anyuma ategedde endwadde yo omuntu bw'ategeera endwadde ayanguwa okuwona kubanga ekyokuddamu kyangu mujje gye ndi mwenna abakoye era abazitoowereddwa nange n'abawummuza kati Yesu atuwummuza atya okuyita mu kwenenya ntera okuwa wano ekyawandiikibwa ekiri mu Ezeekeri 3:6 genda kikuwa paka ffenna lwe tulikitegeera tutuuke mu ggulu bakitutimbire wali kuganze nejjeko okuga nti saakikugamba kubanga yanguwa Ezeekeri 3:6 olunyiriri tutandikire ku 25 kati kino kanki generalizing bwenti buli ali eyo ng'olina ekintu ky'otawaana nakyo va kooli atugambye nti nsabye nsiibye nsize nkoze buli kimu kiganyo oyo tumuwadde approach ye naye kati njogera ku muntu kuba tulimu n'abeenenya naye nga tamanyi bwe yeenenya awoza kimu kama saasira Mukama saasira Mukama saasira Mukama saasira n'akomaawo waliwo ne musumba Tombi yatugamba
abenenya nga bali mu muziki bano ba mukama nenenya mukama nene abagendera ku beat kati nabo gye bali naye kati katulabe steps z'okwenenya entuufu 36 yes tandikira ku 25 Bible egamba zino steps teziriiko oba malala oba lugambo oba bwenzi oba bujja kyonna kyotawaana nakyo onaatawaana na kunyooma naye naawe olina eyo kyotawaana nakyo yes era ndibamansirako amazzi amalungi era muliba balongoofu ndibalongoosa mu mpitambi yammwe yonna ne mu bifaananyi byammwe byonna era ndibawa omutima omujja nendeeta omwoyo omujja munda mu mmwe era ndijja omutima ogw'ejjinja mu mubiri gwammwe ne mbawa omutima ogw'ennyama era nditeeka omwoyo gwange munda mu mmwe ne mbatambuliza mu mateeka gange era mulikwata emisango gyange ne mugikola awo munaabeeranga mu nsi gye nawa bajjajjammwe nammwe munaabanga bantu bange nange naabanga Katonda wammwe kati olaba steps ezo first of all kyetulina okumanya Katonda yasinga okuyaaya n'okwagala atukyuse kubanga omuntu yenna bw'okyuka otandika okuweesa Katonda ekitiibwa ofuuka ekyo eddaala erireetera abantu okukyuka badde eri Mukama kubanga omuntu akyuse Katonda atandika okukola emirimu egy'amaanyi mu bulamu bwe abantu ne bakiraba ne bakyuka ne bakomawo eri Katonda omulokole atakyuse ofuuka enkonge oyo Alex mutugambye kyemutegeeza naye mulokole bw'aba mulokole nange ndi mulokole lwaki nga balaba Alex gwe muwaana obulokozi byakola nga tebiriiyo so kwe kuyaayana kwa Mukama nze naawe tukyuke tuleke olugambo tuleke okunyooma tuleke buli kimu kyonna tuleme kulengeza bantu balala basumba ate kati oyo tolaba nti ayogedde ku basumba naye oyo tanyooma kati basumba bokka oyo n'abasajja abajja omukwana abanyooma oyo n'abajja omukwana abanyooma kati ne weesanga nga n'omuntu aze ate ebya Mukama atera obbizingazinga bw'ati n'alyoka akikuleeteraawo atugamba nga adda nga tusoma nga tulaba walimu abaana empewo tebasika ya Uganda ennyindo baziwanikayo bati empewo ne basika basika mu America okay kakati ndowooza beebo kati oyo anyooma buli kiramu oyo abeera n'edduuka n'oyingira n'akupima bw'ati n'okwata ku lugoye naga eyo vaayo eyo dasaidi eno nga alinga alaga nti ezo tojja zisobola okusinziira nga bwenkulaba n'atamanya nti omuntu asobola okujja nga ayambadde naye nga ekiri mu nsawo nga tusobola kimanya kati oyo anyooma bakasitoma n'anyooma abasajja n'anyooma abasumba n'anyooma Mukama we ku mulimu abo n'abazadde abo tategeera wakoma boosi ayogera naye n'ayogera musomba obudde bulitutte badde nsaba kuwunzika tewali buzibu ssebo oli mu program buuza omusumba wo olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu buuza omusumba wo